Byali bibaddewokko nate era bizzeemu, omuyizi afudde si omu si babiri abamu tebamanyikiddwa olw'ensonga nti essomero likutte omuliro era nga kigambibwa okuba nti ku ssomero erimu erimanyiddwa nga St John's eriri wano e Kyotera omuyizi omu afudde oluvannyuma lw'essomero okukwata omuliro. Omuyizi ono abadde amanyiddwa nga Ssebuga Mark Savio y'afudde era nga kigambibwa nti waliwo omuntu ow'ettima eyaleese peetulooli n'amuyiwa mu kisulo ky'abagenzi ab'essomero eryo era ne kikwata kyonna omuliro. Poliisi etuuse ku ssomero n'abakulembeze ab'enjawulo bagezeeko okulaba embeera eri etya. Ate tubadde tukyali awo nno ate ekitwewuunyisizza ne wano e Kawempe waliwo ekituuseewo olw'ensonga nti waliwo essomero eddala erikutte omuliro. Wulira essomero likutte omuliro era ng'essomero lino limanyiddwa nga Christ Junior Kideegu abaana bafiiridde ddala sayidi za wano e Kawempe. Tetumanyi biki ebizzeemu naye ng'ate bizze bibeerawo emabegako olw'ensonga nti n'ebintu bwe biti tulaba naddala mu maggwanga nga Uganda oluusi agamu gabalina gabala naye nga byonna biba bijja kuvaayo mu light naye nga kitalo abaana bafiiridde obulungi muganda waffe ku ssomero eryo n'omu afiiridde wali e Kyotera. Tugamba ffe twewaayo okuba nga tukuwa updates zonna. Likinga vidiyo, commentinga endowooza yo tulabike nti tutambulira wamu.